wewe bikwase nnaku atenga bitufu atenga biki na bitufu twabaganda bafahamu akyakola shiriki ogenda n'omwana adamu obana agamba nagenze wano nga nyuma nagenze mu ssabo wano gundi nimba wallahi watudde okuva ku ssabo naye kennyini n'emiti gyesaba byonna bya Allah ye kennyini asaba wa Allah n'essabo lya ssubi tunaagana omuwa ogwagga naye asikampewo ŋŋamba ataalyawo كتبوا هذا خوفا وطمعا نقبت نيو ألا يتقبل الله منهم الله لم يقبل تبقلت تكريزة أتين قبل فنيو الله بيو يقولت ببيت هذا تبقوا ما كويت ونباس الداكا إذا نغسوا بدين فيروك بيواني فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون انت تسيمو تويتلو كجوغ الله بشار باكو الدنيا كن yosoki Allah yaleeta ku basaza balayi n'abaleetera empeera y'abakyala b'omujjana kubanga ab'oku dduniya bo omwezi kizibu okugumala kwatanda kugamba nti paadi zigule bagattagatta kizibu wiiki okuggwa nga tanda kugamba ebi wano wakola ki wannuma ii nayoseza nnyo engoye mpulire ngongo guseseetuse bayina ebizibu nga nawe woobikola ki n'obiyina ebizigo ebimuggwako oba buno obuleega enkanyanya nga layi akaleega enkanyanya kakoze ki kaweddewo kati Allah yogera kuba mujjana okulaga nti bo tebaliiko mulimu tebagenda mu nsonga tebakaddiwa tifena sibakusiga kyapa mbalaasi okitegerooza ayina enviiri kumbe wiivu n'amala atola salaamu nga yamaanyi bwati mizogaba omutwe gwe guvuddeko kumbe ekiviiri kikoze ki salaamu aleikum nakola bwati mama mariyamu bulijjo nga mmanyi evidiyo ziyina ty munnaage toimanyi ebya duniya nagattagattako mpolampola kati ebyo bagattiriza mbimu ebisinga tulemesa okutya allah byebyo oli mu bbere lya mukazi tosala layiri ihaaji nga tosuuka ku subuhi kujja agamba mama mariya munnanzikiriza oli kuli wenna owoomereza oyonka jamani ekuyitako layiri ekuyitako byebyo naye ate agenda okuyoga ku matanga naye awunya kamwanga gwe ogenda kunoonyamu ebikulemeso sinza allah nga biki bitono okitekera nga naye yafunye embiro futaali yamuyiseemu daku yamuyiseemu kiki ekikulemesa allah kyagenda okubuuza abaana adamu ti ayuha linsaanu ma gharraka birabbika alkarim owansonga ki eyakulemesa sinza allah subhanahu wataala yakulemesa tarawe yakulemesa okusiiba yakulemesa leyi nsonga ki oli otunda supeya odda kuba supeya batunda balina obuduuka buyitanga butono kavanga waline wano kenkananga mwana adani waline wano okitegeera eyakirina emuli mu mbirizi ano wayita osimanyi ekizoosi wagulosimanyi wali amataala ga gundi bwe kati bazinye duhuri n'olema okuvaawo naye nga wallahi webagamba okubalirira kapito wo taweza bukadde buwera kikumi ma gharrak nsonga kijowa mwezi gumu saleleyo gambe allah ensonga zo amudde emipiira mikadde noobeerawo paka webanagujjako gutwali baguzeemu baguyiseemu akambe oba bagudemu bagufumbe soi baseeko enjolo epya tolina sezigula omupiira mupya haji allah akumye riziki nese zigula omupiira omupya ogwatwera gukulenyo yaga bagizeemu akambe bagifumbe gwe tokimanyi ti allah subhanahu wataala asobola okukuwa sente nawe banga teweetaaga mifumbe oguvuga n'ogutuusa ekenya oguvugira kwazikaali enjola zino zebataddeko ziyinza okuvaako nga oli mukibimba wana nti wayise busiya mukibimba otera okulabamu mukyeraawo yinza okulinyakayiraawo neguvaako byonna ma gharraka birabbika alkarim nsonga ki gyogenda okuwa allahi khalaqaka fasawaaka faadalak fi ayi suratin mashaa rakkaba kinyalobalaga nti mukuyimira obudde obwekiro allah musabe mu luganda maze okusala eraka yemu raka zo ssatu wanika emiki emikono baddiwa allah subhanahu wataala allah mugambe nti obuzibu ebinisi ensonga eri bweki ne bwet rasulu sall allah alaihi wasallam nakum basaba babatudde yabaga nti la takun mithulu fulan tembanga gundi
كان يقوم ليل يلي آيمي لو بدو ويشلو فتركه نابي فاكو الله نيم بلا نادي كراتي نادي شوسا وسيكا تمبا نغمي تمبا محمد تمبا إسماعيل كان يقوم ليل يلي آيمي لو بدو ويشلو نادي كراتي نابي فاكو قد الله قامت تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا ومشاور يدعو ومكولات ومينا فوتايم اوتي باي تكسيرا ناكاسيرا بنا اوتي باي تكسيرا ناكاتي كانو كاسيرا اوريد ومشاور ومينا ازلو كوغا مسيري مودو نودا ومكايا نا لكا ناوي مودو سي جابوزي تولي مودو ابو تكزا محمود بيشي اوودو دو علي سبع الله سبحانه وتعالى ولكن الله يقول لك ان تكون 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 لك ekusa tukukubanchi omwana ga mwagama nasadde witi nasadde chi ne imam kwa hadithi wa liman sallama al imam hatta yansarifa au hatta yantahi wa sana imam faka imam wa maliza abali bakunga sadde chiro chichi chonna kati allah la kuwadde chanso zuku so buddo bo chichi buddo bo chichi buddo bo chichi tulifenna bozuko buddo bo chiro togamba nchanidda namaze ya kalimi kagudde chikumi meka chikumi chinano babisatu mkaga kanzizeko guchi nedda Allah bakongedde yo muchi kumukisa afunira uzo sawo yowanike michi nebuota sala nebuota kulaji wanike mikono sabi Allah subhanahu wa ta'ala Allah mugambe nsonga zo nebuota sala wanika mikono sabi Allah ji toga iya chotulu ngatundese mangu kumbani asadde ne imamu paka kiba kiro kiramba lwaki ate nsimuka nedda oba okyalinayo chance